Ebeda sawa sajja Kabaka tewomya dikobe kubanga mission yaba na basajja bagenda jitokereza nga bali bagenda jitokereza njara bagambo lwaleero dizezino zezimu ku video ezinzo kubanga ziddirira before nge njege yo tena gwawo nchiddamu zezimu ku video ezinzo kubanga zigenda zezigenda okuddirira nga njege enjega tena gwawo ntansi bwetu Kunaku olw'omukaaga lunaku lwa jjo mu State House Entebbe wabaddeyo olukungaana kye tuyita meeting nga luno yose nti habula otabasa mutano wakale kizi yali oyise nga yayise abantu bano wammanga okusinkana meeting eno yabaddemu yose eri kennyini mwabaddemu jenje Museveni kennyini mwabaddemu Hose Kanyirukaba mwabaddemu Karugire mwabaddemu David Wasajja John Katende, Bale Mugera, Sara Kagere, Nechiri Wachiwanuka, Ngono, ye Attorney General Wegwanga, ya Uganda. Museveni buyamaze okuita meeting nkari debulunji, ya tegeziza babademo meeting geno. Nti, chemwaya galiza ngembazi, chivu ya gasude, chichima pisi zoro wadyo. Njana bategeza, bulunji nyo, nti orutalo tata andika, oba mission jitu wata andika, era ebulako ebitundu kumi kuri kumi okubange etoke, liza mission yeru wa. Museveni yabagambye, nti I'm very happy and I'm very glad to inform you, all the members who attend this meeting, that the mission we started previously, it's about to be completed, which mission you know very well of finishing the Kabaka of Buganda and abolishing Buganda as a tribe and as a part of Uganda. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buli matiga, sirowooza nti akyaweza emyezi ebiri. Nchiddamu sirowooza nti akyaweza emyezi ebiri. Amanya gange nzerumbuye, bino byogera sibirumamu, Ssaabasajja Kabaka sirowooza nti akyaweza emyezi emeka ebiri. Buli yabadde mu meeting, n'osindika obulingaaya, ne mutandika okwogera Olufalansa n'Olujamani, mbabuulira mugenda gakaaba nga temukyasobola kuzza kitiibwa kya Buganda. Era wano we bategereza nti omusajja Museveni olukola eyakola okusiriwaza n'okuwunika Abaganda alutuukiriza. Naye bagamba nti ekiri atapale kyekira n'asigadde wako omuntu yenna ng'oli Muganda. Ogenda kubonaabona mu Buganda. Naye ate kigenda okusinga okubonyaabonya. Mutwe. Awo nga sinagenda wala njala tegeeza mwenna Baganda. Buli Muganda yenna w'oli wulira ebigambo bino. Olunaku okuva lwe njogedde ebigambo bino. Singo uulida abagambye nti Ssaabasajja Kabaka bamuyodde yodde bamututte Bulaaya kugenda kufuna bujjanjabi. Noonya bumunyoonya kimyu, okyesibe, omanye ki ekiddako, nkuwadde ebintu bibiri. Okuva olunaku lwaleero njogera ebigambo bino. Omuganda yenna olunaku lw'owulira ku mawulire nti Ssaabasajja Kabaka yatutwaliddwa Bulaaya kufuna bujjanjabi. Noonya bunoonya kimyu okyesibe. Boba tokiwulidde ne kitwala obudde nga tokiwulidde tandika okunoonyereza obuvuno obuddo bwa Ssaabasajja Kabaka gyali ku bintu biri mugenda kufunako kimu mubutasukka myezi ebiri okuva onjogera ebigambo bino Ssaabasajja Kabaka yandiba nga tagenda kubeerawo yandiba ng'era taliiwo ngenze mu maaso miitingi eno olwawedde nga Museveni amaze okubabulira ebigambo bino ne Wasajja byayogedde ulira ekyazzeeko oluvannyuma lwa meeting eno eyabaddewo Museveni yagisiibudde bo bakanywa musaayi ne baddamu ne bayita meeting eyaabwe eya famire yaabwe bo nga bo abaagala okusaanyawo Obuganda meeting eno yabaddemu ani nani Meeting yosirike nyini jeye iti deyo kubili. Yaba demokaru jire, Muhoozi Kanyirukaba, Jeneti, wepo ne atone jeno chili wachuanuka. Bonamu meeting yeno eringe mazo kuvao. Bachi kiliza akolu nye, nti beta ga amaji okusasa nyizi wa mubitundu byonna ebya Buganda. Ngarinda bujisimu fungize.
Museveni yalagidde orders ezokukuba ku nyama nga tewali kuttira ku muntu yenna wadde ku liiso mu kitundu ekya Buganda. Nti era buli Muganda yenna anaakola anaatekawo akagugubo oba okugugubwa kwonna ng'abuusabuusa n'okwebuuza oba n'okwebuusa ku nfa ya Ssaabasajja Kabaka wakumubendegera era wakukomba ku kufa kwe olunaku olusookedde ddala. Nkiddamu. Meeting eringa ewedde. Yose yaze munaita meeting yabu ya First Family. Muno mwademu ye kenyini, Janet Museveni, Muhoozi Kainerugaba, Karugire, ne kiyo wachuwanuka yaba demu. Mu meeting eno wanaba kiriziganyiza lunye, ntibatandike okwolekeza obwanga okufulumya amajega SFC, ogeto roza ebitundu bya Buganda bisinga obungi. Njagala mbere mujirirwa. Mwena basajja n'abakazi abali kunongoli Kampala mutandika okufulumya ebifaananyi nga mukuba ebifaananyi ku buli street oba ku buli nkulungozo n'ezingira ezifuluma Kampala bwemutasanako maje katugambe ng'empigi Kyengera Mukono Wakiso mutandika okuba ebifaananyi nga biraga abantu ku social media mulabe presence y'amagye wegali ng'atega SFC si polisi si military wabula SFC okakasa bino byenjogera omanyi mwewuuza nnyo bannayuganda ngenze maaso. Era bwamala okukkiriza ekintu kino n'abagamba nti amagye gateekebwe ku buli kitundu kyonna ekya Buganda. Era mu meeting eno kennyini Yose yagambye nti bateekeddwa okuteekawo state of emergency olunaku lwe balirangirira oba lwebagenda okulangirira nti Ssaabasajja Kabaka akisizza omukono mu ngabo oba abasinga okukimanya nti Ssaabasajja Kabaka bw'anaaba aseeredde. Bw'atyo Yoseri bwe yagambye. Yagambye, "With immediate effect we must implement or announce the state of emergency before we announce the death of Kabaka Mutebi across Buganda and across Uganda with immediate effect." Yagambe kigenda kubeerawo nga kiteredwa bulungi nnyo. Kati mwenna Abaganda n'abasajja abakazi abali mu Buganda muwulire bulungi nnyo. Yoseri yagambye, "Street zino wammanga era n'ebitundu bino wammanga mwegendereze nnyo." Yagambye ye nga ye amanyi entabiro ya bino byonna. Nagamba okudeploying amagye gano ku street za Kampala agenda tandikira bitundu bino wammanga. Butogera ku kitundu Mengo, Mengo munene nnyo. Mengo atandikira eno mu Kisenyi nze kennyini gye banzaalira. Ne twambuka ku nkulungo eyengalabi ne tudde Mengo nnyini ku Bulange ne twetola ku Balintuma ne twetola yonna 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 Mengo kwetola olubiri lwonna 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 mpaka okuyingira mu ndeeba ne Kisenyi eyo na Mengo. Bagenda tandika okuyiwa amagye ku buli street yonna mu kitundu kye bayita Mengo. Bagenda kutandika okuyiwa amagye ga SFC e Kasubi. Kasubi mumanyi bulungi nnyo munene nnyo. Bagenda kuyiwa amagye e Banda. Bombo Road kye bagenda bataliza. Era nga wetwogera mwenna bazaana ba Kabaka abadde bakuuma amasiro n'embuga zonna ezisinga obungi wetwogerera mwazingiddwako dda amagye ga SFC gaasazeeko dda ebitundu bisinga obungi ekyo nakyo munanjulira.